Amajene polisi bisuze bisamba asiko ekiwumba mu Luwero ku luguudo oluva e Kampala okudda eggulu nga bayiga abatemu Abebijambiya abatemyetemya abasirikale b'oku nguudo babiri ne battako omu ne bakulita n'emmundu zaabwe bbiri. Okusinziira ku muduumizi wa poliisi mu bendubendu lya Savannah Ignatius Otong atiddwa ye Ronald Businje atalumiziddwa ye Joseph Twinamasco era ono mu kiseera kinapookyeza mu ddwaliro ekkulu e Luwero. Kitegeere kisenti abantu bano. Abantu bana abafubutuse mu nsiko n'Ebijambiya ne balumba abasirikale abadde ku misanvu egyasuliddwa ku nguudo ku saa mukaaga kitundu ez'omu ttuntu ne batemaatema oluvannyuma ne badduka. Omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti y'e Luwero Livingstone Twazaje agambye nti tebagenda kutuula okutuusa nga bazudde emmundu zaabwe ezibbiddwa abakyamu bano nga batya nti zandikozesebwa mu buzzi bw'emisango obulala. Kati abatemu abo ndoza bando banga barudde banga beetegereza ekifo ekyo ngeri gy'abapolisi bafe bakalibyamu emirimu kanka tebazze ne bapakinga abapolisi omulundi gumu ebe bajja ku emmundu ne batuka omu afudde nga kizizaako ku mutima omugeri. Omu ku basirikale abasimattuse okuttibwa abatemu bano engoye za poliisi azeeyambudde okwetaasa abatemu baleme kumumanya era ono yatemezza ku bakama be nti abatemu babalumbye. We are attacked by people in civilian attire with pangas. They have killed one policeman at the checkpoint. We need rescue. Guns are being taken. Me, I'm communicating from the bush. I removed the uniforms and left it on the roadside. Ssentebe w'eggombolola ya Luwero sub-county Simbo Edward agambye nti abatemu bano basimbye emmotoka yaabwe kumpi n'essomero kilomita nga nnamba okuva we batemulidde abapoliisi. Abatemu oba abatujju bazze nga bamalirivu kubanga bazze n'emmotoka ne bagerekako ku ssomero wali ekiwumpa ne bajjira ku bigere nga bayita mu nsiko n'Ebijambiya ne balumbagana poliisi eri ku road block eyina emmundu bo nga tebalina mmundu ne basobola otwala emmundu bbiri naye nga bakozesa Ejjambiya zaabwe ne batemaatema omupoliisi n'omu ekimuntu osizza okufa. N'olwekyo abantu badduse boleka mu byalo byaffe. Embeera ya bunkenke nnyo okusinga bwe kibadde emabega. Kyetusaba mukisa kino olwaleero nti security eyongeremu amaanyi kubaffe nga basiviliani tetulina ate bukugu bunoonya abantu bammundu. Entula za paalamenti zonna ziyimiriziddwa okuva olunaku lw'enkyanga ennaku z'omwezi abiri mu mukaaga okutuuka ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogw'omunaana omwaka guno. Ensonga eviiriddeko enkungaana zino entula zino okuyimirizibwa tetambuluddwa n'akatono okusinziira ku kiwandiiko ekifulumiziddwa kalaani wa paalamenti Adolf Mwezi Gye Kasaija. Paalamenti okuyimiriza entula zino kijjidde mu kiseera ng'oludda oluvuganya kye lujje luwandiikira Sipiika wa Paalamenti Anita Among nga lumusaba nti ekiteeso Paalamenti kyeyayisa okukkiriza gavumenti ya kuno ewe kampuni ya Rocco Construction esimbye 2007 okugibbulula mabanja geetubiddemu kaakano kyakanjulwa naye nga tekinnakubaganyizibwako birowoozo. Ekiteeso kino oludda oluvuganya gavumenti lulumiriza omumyuka wa Sipiika wa Paalamenti Thomas Tayebwa okukikukusa n'akyanjula mu Paalamenti nga tekyali ku lukalala lw'ebiteeso Paalamenti byayina okuteesaako n'okubakanyako ebirowoozo ku lw'okuna lwa ssabbiiti ewedde. Ensimbi Paalamenti ziyakiriza gavumenti okuwa kampuni enzimbi ya Rocco Construction mu nkola ey'okugula emigabo egiwera 15,000,000 egimanyiddwa nga preferential shares gavumenti egenda kuzeewola bwewuzi. Poliisi egumbuludde olukungaana lwa bannakibiina kya DP olubadde lutudde ku Ivory Hotel e Nansana mu Wakiso okutema empenda ku kibazzaako oluvannyuma lw'omukulembeze waabwe Nobert Mao okuweebwa minisita mu gavumenti ya Mwami Yoweri Museveni. Olukungaana luno lubadde lwatandise dda lubadde lwetabiddwamu abaka ba Paalamenti ab'ekibiina kino abakulembeze b'ekibiina mu disitulikiti y'e Wakiso ne Kampala okutwalira wamu. Kitegeere ekisenti olukiiko luno olubadde lukubirizibwa Oweekitiibwa Mary Babirye Kabanda n'omubaka wa Mukono South Fred Kayondo era bano babadde bakyayongera okukubaganya ebirowoozo poliisi wetuukidde n'ebawa eddakiika ntono nnyo okwamuka ekifo ekyo. Omubaka Fred Kayondo ategeezezza nti bandibanga abakoze omukago n'NRM be bawendulidde poliisi ebagobe mu kifo ekyo we batuuliza olukungaana lwabwe. Babadde beekuŋŋaanyizza okulaba ki kye bazzaako oluvannyuma lwa mukama waabwe okubanga yasazeewo okukolagana ne gavumenti eri mu buyinza bo kye batakkaanya nakyo.
Norwen songe yo kusala uo okutula wani wachiso bakube empenda balabe chidobade bakatula DPC wena sana najja ngabamu gambi enti bano batudde wano baagala kutabangula gwanga nagezaako okunyonyorwa na yendo za nibela tajitegera bulungi ngagamba twagala kutabangula gwanga ngaba na Democratic Party era nga takkiriziganya nabyo. Oluvannyuma awadde ekiseera ekyesalesale olukiiko olwo luggwe era baveewo. Mbaka Kayondo Fred ya gamit ni wakubade polisi egeza kukubale mesa baino kununule HIV na chawe okuchijia mcha isobu wambi. Kwa gara okura kwa kutari mumativu kuchikenda maso ntibatu kute nebatu tunda mchibina etiri mwenyezi. Kana nipe waka matarasomo na kupungwa mtungu angami nyebwa na tebe mwuzidu wako. Elanga vega na nesekwe gana echechako lekwa. Elanga tutuka ambate tutichitundu unda gane yyo. Mwani mau ya koze ni presidenti Museveni. Olufanyi molu kungana luwabuse. Iraba nubategezi zanti batandiso kunganye mikono. Ejijowe sige munobati mau. Abatuze na basabaze ichaba kuza. Kusteji ya Chiwangala. Bagudemwe chekanko musabaze wafude mutakse muje Kampala. Na kwa wansi na afira o. Omusasu wafe Edward Tomusange Kayinja katuwe bisinga o. Ekikanga bwakibu tikidaba sabaze ne badereva ba taxi ku stage y'Ekiwangala ekyabakuza mu kibuga Masaka. Omusajja bwavudde mu motoka ya taxi mujje Kampala era oluvuddemu n'agweri n'afa. Kondakita wa taxi mujje Kampala ategere kiseke lya Kibule ategeza CBS nti waliwo omukyala amumuweredde mu paaka e Kampala n'amusasulira era nti n'amuwa n'omutwalo eza boda boda nti bw'avaamu ekyabakuza afune boda boda emutwala ekikaaya mu kibinge. Badereva ba taxi ku stage y'Ekiwangala ekyabakuza bategezeza nti omusajja ono alabisenga abadde mulwadde oluvudde mu motoka ya taxi n'abasaba amazzi ag'okunywa nti era olugamazeemu kwe kumufunira boda boda emutwale kikyokka balabiddeawo ng'agweri n'afa. Oluvannyuma ba taxi baguze ssuuka ne bamugolola ne bamuzingamu ng'ate waliwo n'omwami omu ow'Ekyabakuza aguze akatundubaali mwe bamubikkidde nga bwe balinda poliisi okutuuka. Mu nsawo z'empale ye mubaddemu ebbaluwa z'eddwaliro ezisoma nti ye Kafeero Edward ng'eddagala lya TB abadde alifunira Makindu Health Center 3 e Mawoto era nga n'omuntu gwe bawandikako amuvunaanyizibwako ye Nansubuga Rebecca. Mubadde muna akapapula akalala akaliko endagiriro eya ssentebe wa LC1 Kikaaya era wamu ne ssentebe wa LC1 Kisojo. Polisi ebadde erinda kabangali yaayo ejyetwala omulambo mu ggwanika wabula ate nekitegeezebwa nti abantu be ab'Ekikaaya nabo babadde mu kkubo nga bajja okunona omulambo. Tomusange Kayinja ku CBS Masaka City. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Cortez Multi Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange bannenga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Multi Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Multi Freshener kawunya bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi. Akanzali akazitoye mpazo ne zifuno obuwoomi obusukulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea. Amajani agawa chaiwe dekende. Na ye nafuno obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS ngabili maduka gonna. Ebibiina by'obufuzi bya ddembe okutta omukago n'ebibiina ebirala nga munnamateeka Hamza Ssekidde bw'annyonnyola. Kikkirizibwa era ebibiina by'obufuzi mu Uganda kukola emikago oba okuteekawo enkolagana gye twaliise Alliance mu Lungereza okubeera nti basalawo okukwatagana ku nsonga ezimu oba okukolera awamu ku nsonga ezimu. Naye okusinziira kawaayiro namba 18B aketteeka erya Political Parties and Organizations Act kifuuka kyatteeka oba kyatteeka eri ebibiina ebyo ebiba bikoze omukago okubeera nti ekiwandiiko oba ebiwandiiko ebikwatagana ku bikkiriziganyiziddwako mu mukago ogwo babiwaako ku Electoral Commission eberenga emanya ku nteekateeka eyo. Gavumenti eragidde amakeberezo gaayo gonna mu ggwanga okutandika okukebeza ekirwadde ekya monkeypox okukyerinda n'okukyetangira.
kuluomu kaguru ise chitongo lichensio neche vyo bulamu echa World Health Organization chala angiri de echiwa de echa makepox ntichifuza cha bulabe eliensio na olufanyumalo kuchizula mawanga gasuka monsavu na haba antopasuka mutu alukumu kakaga angacha kapa kwa bibaka kwa tiwe echiwa decho atenga batano kuboba fude monsio na jibufu deko yukande batete cha kebeza chiruwa dechino ilanga sampo za matawa tebelezibwa zona zisindiki wa mwuse ya South Africa olebula liyebye tagiso kebele chiruwa dechino wabula kakano ministry yobulamu egama ati government esa estudabili ngaka za rujia kubanga chandi vila kegwanga linokuda kumogaro singate changu iluanga buchari ainebiona Emmanuel omogezo wa ministry yobulamu ne Dr. Daniel Chabayinza avunanyizibwa kubujja nje byobulukale bagambye nti government ya kuneteka teka okugemesa abantu n'okubasomesa ku kirwadde kino nenga mukadde kano tewali yazuliddwa mu makepox mu ggwanga region zibako ne ziba tariff centers of excellence kati nga tumanyi nti mu region ene ya East Africa Uganda Virus Institute wano mu Uganda yekola ku viruses yezikebera ne kakasa era ensi nyingi ziwereza wano sample zaabwe for court checking. Nafe tusobola okubanga tulina kuzetuweereza awalala for court reference. Okukakaza omuntu omukebera ogusooka okukonfirmingo ogwokubiri osobola okukozesa laabu ey'okubiri okozesa protocol ey'okubiri. Nga bwe twalabanga COVID yali yakajensi ntono nnyo ezaali zisobola okukebera COVID immediately. Naye ekya monkeypox mu Uganda tetunaba kufunawo kesi yonna eri confirmed. Obulwadde bwa monkeypox butandikiriza nga ssenyiga buleeta olusojjasojja n'okulumizibwa okw'omutwe okw'olutentezi wamu n'okukalubirizibwa mu kussa ng'oluvannyuma lwa ssabbiiti bbiri olususu lutabukatabuka ne lujjako ebimondemonde naddala ku mikono ne ku mutwe. Ekitongole ekyebyobulamu eky'ensi yonna kigamba nti obulwadde buno bw'otambulira nnyo mu bikola eby'obufumbo oba singa oliraana omuntu alina obulwadde obwo naye nga bw'osinga nnyo okwegirisiza mbagwenyufu abavuga empanka. Amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basafama nakutusibwako modernity amajana agali mwedde kende omuli agachi subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange maduka ne supermarket zonna modernity your best choice gabali wamu ne pichipichi TVS HLX 6125 katino jeune okuva mu yuvraj ebanda. President w'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'ebikonde mu Uganda ekya Uganda Boxing Federation Moses Muhangi asuubizza ensimbi obukadde busatu eri buli muzannyo w'ebikonde agenda okuwangudda Uganda omudaali ogwa zaabu mu mpaka za Commonwealth Games ezigenda okutandika nga 27 omwezi guno e Birmingham mu Bungereza. Moses Muhangi era asuubizza okuwa abazannyi bano ensimbi obukadde bubiri eri buli agenda okuwangulira Uganda omudaali ogwa ffeeza n'akakadde kamu eri buli anaawangula omudaali ogw'ekikomo. Uganda mpaka zino ekiikiriddwa abazannyi mukaaga okuli John Achobe w'obuzito obwa featherweight, Joshua Tukamuhebwa wa light welterweight, Owen Kibira wa welterweight, Isaac Asenyange Junior wa light middleweight, Yusuf Nkobeza wa middleweight ne Nachimuli Tedio wa flyweight. Uganda mpaka za Commonwealth Games ezasemba mu 2018 yakiikiriddwa abazannyi batano okuli Juma Miro, Wamune David Semuju, Nasir Bashir, Regan Simbwa, Shadil ne Shadil Musabwoji, kyokka Juma Miro yekai yawangulira Uganda omudaali ogw'ekikomo wabula omugate Uganda yakawangula emidaali asatu mu gumu mu mpaka ezo. Timu y'ebikonde nga tena situla kugenda Bungereza ebadde maze ekiseera ng'etendekebwa ku Forest Park e Buloba era w'owulira bino nga abataka e Bungereza. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7. Tawana gugudde ku muliraano e Kenya basi ebadde kubyeko abasaabaze bwe wabyo okuva ku lutindo neegenda yeesolosa wansi mu kiwonvu kya fuuti 13 abasaabaze 34 abafiiriddewo mbulaga. Akabenje kanodde kabusa kakudde mu saza Tharaka Nithi erya Central Kenya era kitegere ekisenti basi n'ebadde eva mu